Komera by'abagagga bano tebaba na mirimu. Bano abagagga bano anoonyeza emirimu gyambula, atambulira na mu bigere. Kali kyava ajja ng'alengeza abeeno kirina ekikomera nga kirina ebizibu byakyo. Abeeno waawa, abeeno, abeeno muliwa? Bw'ayita abeeno, ayita abeeno, ayita, ayita abeeno alabe ng'ayambibwa. Balimi bagagga baba n'emirimu, kumbu nyinimu n'ava emmanju. Kulamusiza ssebo, mbadde mufu, weebale. Munange nnoonya mulimu, olabyewo akapande? Nedda munange, naye nina obuzibu, neetaaga. Ndabye geeti nzigule ne ngaakandawo enyambibwe. Wano siwaba mulimu, n'omukozi eyasembeyo yagobeddwa bubi. Ono nnyini wano tayagala bakozi. Oli bw'owulira ayogera ebigambo ebyo olowooza bya lubalaatu, kumbe aba akulabula ojjayo lo. Kale ate gwe bagamba tayagala kulabula, era lo agiremezaayo. Bannange nyamba munnange, enaku zensiiba enjala nga nnyingi, munaye nfunira omulimu nfuna bambi. Taata agenda eri ono okumwekwasakwasako oba olina kyonoonya. Bambi baneekisa munnange, nkwekayiridde mukulu. Ah, mutogatoga nnyo, bajja kubookya omuliro. Ane bantu mukeddi awuli agala kimugamba omulimu sijja kuwa, tewali mulimu. Ye kabadde ki? Kale katunulanga evvuunya kugambe tewali mulimu. Oli wano wegayirira, wekegayirira, oyagala kufuna buzibu. Mukeddi ye lwaki sika enjala bambi ekalumye nnyo kamukedi. Mukama Katonda, nenfuna sifuna wempumulirako. Oli n'ebimusobedde obangukawe ana. Eh? Nakusatu sirya mmere, newokusula sirinaawo, afazaali onompa ku bukunkumuka. Abantu abamu balemera mu mbeera nga banoonya lunaabatta. Yawulira naawe kiba bwe kityo. Kale ogenda kukola. N'amukkiriza akole. Naye simanyi. Yamukkiriza, kale ojja kukola, okola, ojja kukola, naye simanyi oba omalako. Yamugaba tamanyi oba amalako, ate ng'ono awulira alina omumalako. Kale n'oluvannyuma mulimu yagufunye ku makyawo nga bakava mu kyayi, zigenda owera amalya g'ekyemisana nga mufu. Katumba. Bannange. Netinjogeraku. Ah! Gwe kenyini nagambe toyingira kukola wano, tewakolerwa, kati ofusasuddwa. Ebizibu gyaba tabyagala. Asasuddwa. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Emirambo egyakagwa mu nju wano, mukedi yakafiiramu. Kakati naagenda okudda mu kisenge. Bintu byo nga bikuzabuza. Naye bannange. Wagenda otya? Kale jjukira tamanyi nti ono omuwala musambwa guno gwe bayita ogwa namwezi. Yeewuunya we basembayo okulagana luli nakunoonya ne ŋŋamba eŋŋendayo munnange, wagenda otya? Kumbe gumanyi omwogerera mu mutwe, n'awulira amaloboozi nga gumugamba tagattibwako. Kati aba tamanyi ani aba amugamba. Ah, bw'oba onjagala nze mbeerangawo. Kati amugamba gwe kyolina okukola wawulira nga love erinnya empita kyegumugamba, nze love yo njirina negoberaawo, tomanyi nti love yo mba nayo. Njana kusuba mukwano leka genkusune sipeya tansuna sipeya saakala ya sipeya. Musambo guwedde emirimu gulina laavu ye yonna. Kakati oluvannyuma waliwo omuyaaye manye abaye bayiiya nnyo naye bw'atuuka wano n'ayiwako ekijolobero engoye ze n'azizinga n'akola empagundi eno gye bayita empagundi n'awenyera neyesiga ne ku butaka awo yefuula masiikiini. Abayaye baba bayiiya sigambe nti bamasiikini temubawa naye si buli eyefuula masiikini nti abeera. Efirimu yaffe egenda maaso munange nga yefuula masiikini masiiki gundi ono nga yeetuuzaawo mwami wuuno avaayo atambule tambuleko agenda mirimu gye emirala egy'okubeya takola sente ze zimunoonya sawa ebeera ejjudde kati agenda okwetegereza ewe ku kikomera waliwo masiikini bambi yasuze enjala eminyonta bambi kanga Katonda ajja kuwa omukisa mpa gundi guli masiikini waliwo abbira mu kyaba masiikini naye bannange mwana guliva ddi kukuba okwo kale kankuweeyo kyenkuwa naye njagala olabike ntodda ku kubo n'amuwa bando ne zimwokya weyalabira tabadde masiikini yamyansukana yamyansukana olumyansukana efirimu egenda mu maaso kakano twadde erudda waliwo eyajja baaba yakajja nkubulize wano kale eradde taata ogamba kya mwana wange kakati anti bange nti ogenda ku kibuga kakati ngambira endagiriro eno kuba wa muganda wo tomanyiyo ewalule mbadde njagala weekooneyo babalule era kutuukayo yeeno olutambula bwoti anti kana kanguddeko nga nnima baaba bali mumulagirira agenda mu tawuni agenda wa muganda we mukono gw'ekyemmanga waliwo ekikomera kiwanvu bamulagirira muganda we kyayogerwako oyo alina n'emmotoka ezo alina emmotoka gye bamulagirira muganda we yagula emmotoka ogendayo kati gwe bw'ogendayo naawe omubuulire oti n'essukaali yampereza embeera si nnungi mu kyalo muganda waabwe kimu oyo gwe bagamba eyalabika okuba ni yalayiikana yalayinika nnyo kwendi ngenda genda mugambe mugambe nnyoko embeera si nnungi engeri munaye gye yalayinika naffe atuteeke mu layini tugenda maaso bagiyita ensawo ya Namwezi era tulaba oluganda ono asiibula ewa nnyina atumiddwa ewa muganda we babe nga bamuleetera ki kasendi maama talina kasukaali ng'ayitawo ngenda migati tibali ngenda migati ate ng'otuma paani otuma emigati sukali otuma paani amalo akaana kano kalina amalo omugambe timutumidde nnyo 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 sinza mutamugamba kubanga era ngenze angende mulabe baabano tudde ew'omukulu yeefunira ensawo alina omusambwa kali kumbe waliwo byatakyategeera agwegayirira naye kintu kino abantu ng'otta bangi mbu abantu omusambwa gwamusanga ali nabo naye nga baali tebamwagala nga talina ssente. Ali mu gwegayirira mbw awaseeyo omukazi. Ensawo ne yeesumulula. Oyagala kukola otya? Ogambye eki? Ne muvaamu empologoma ne lituula wali. Ye muwala bulijjo gwayawula ng'alowooza alonze ekkubo ne gumweyoleka. Ndi mubi, ndi mubi, ndi mubi. Gusooka gunaabako awo ku tugalo. Baakuwa ennyumba eringa eggulu, oli wano weebuzaabuza. Nze tebangattako. Omusambwa ne gumulaga, nze bulijjo nze nkugamba tungattako. Era nze sifumba na mujja wange, bano abawoza simuyeekera, nze saagala mmanya. Era oba owulira. Bulijjo gutudde mu nsawo. Ngweni ate lwaki otya? Endagaano z'omusambwa n'omuntu si nnyangu. Kati ebintu bino bizzeemu okuleka nti oba olina okwegendereza. Kati waliwo okukuba omukyala alumwa. Mutaka baamugaana eby'okwesembereza abakazi, naye alina gw'alengedde ali mu buzibu, ndowooza ye bamumukkiriza. Ndowooza ye bamumukkiriza munnange. Okuyamba si kubi. Mukazi ali lubuto abadde agenda zaalira kukubaawo. Kyakoze kwe kuyimirira alabike ng'ayamba. Maama. Awulira bubi okamala. Efirimu egenda mu maaso. Yitawo. Otintibugula ki? Otintibugana ki? Yingira eri. Wakati ntibagana otintibagana. Bannange. Ye lwaki nkiyambye? Kiwulira kiba bu kifa. Magulu kitutani. Ali bubi. Kati oli wano otintibagana okuka wenna wenna. Olubuto nze nalukutuusaako. Tuula bulungi ng'ayambibwa. N'akuma negaana. Eno emmoroka bantu bangi baba n'emmoroka naye nga tebatwalako. Agenda okwetegereza. Driving mirror ndabye bubi. Kumbe omusamba gugamba gwe totwalwako. Vaayo tonkubye oli omukazi mukambwe. Vaayo kaba mpola. Banze nalukufunisa. Tondeetera buzibu vaayo. Akaana kajja kuyita mu nnyindo. Isaawo embuto zo vaayo. Leetayo. Leeta amabeere vaayo. Tomalaako mirembe yitawo. That one. Efirimu egenda maaso kankulekera ebizibu byo munnange sijja bisobola. Namulekera ebizibu bye. Wala kubo ne yeeyongerayo. Anti kale. Balekaawo. Egenda maaso bwetaano etaano tebuggwa wuwe. Kakati nennaku emukutte. Omanyi olaba wasanga abagaga ng'atunula ng'ebiwoobe. Baba nga ofunye mangu sente. Baba wali mwavu jojojo mugezi okuva mu kyalo baba ng'oli mwavu. Sente zonna bazigyewa baba. Naye ebyo tubireke. Baba. Kankwe zino sente nzisolere maama. Ono yeebuuza muganda we gye yajja essente. Oba bulaza ssente yazijja wa? Sajja baera ano ebyetaano etaano biri mu ddiro biringa bimuli. Yono gwe baatumye okuva mu kyalo. Ajja ano ne kasukaali. Ano ne kasukaali ssente bbando eringa bbando. Takyagabya kapapula agaba bbando. Laba ssente. N'azingako. Kale, kale. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Egenda maaso. Ogenda kubandabira mugambe nti mwanga nnyo mugumidde nnyo nnyo nnyo. Amiina. Atutte ebbanda eziwera atwalire maama. Obulamu mu kyalo bubenga obutereera. Maama mulabe nnyo. Ono ng'akuma mu piki. Olugendo lwa pikipiki kaziba mayiro mmeka bazivuga abantu. Nja kumulaba saawa yonna. Tanzigulidde naye ansobedde. Ogenda okwerekereza. Piki yakwatirawo ogufumba. Sente ozitwalawa? Luli yatomera gate. Kati eno ensawo sijja gisobola. Kati ebintu bino bw'obanga gwa nfuga ebyo sijja bigumiikiriza. Abantu baawe kati baboyokya booki. Ebintu byo bifuuse ebirala. Efirimu egenda maaso. N'akwata ensawo. Kaakati noonya gy'odda. Noonya tamuggalira eno. Tovaayo. Kuba olabika tokyali muntu ofuuse ekirala. Kati ye nga tadda mu nju. Agenda okudda mu nju nga gwalese emmanju. Ali mu ddiiro. Onkanyuga. Wanje? Onkanyuga ssebo kasasiro nsuula eri emmanju nze mpunyirirwe. Ii musajja ggwe. Wanzija? Nga nkwagadde. Wanzija kasasiro ssebo. Todduka jangu. Jangu. Yita wano. Kugambye sembera. Gwe yali awunya. Omanyi gye nakujja. Sikyaddamu. Omusamba ne gumutabukira. Okunsuula kasasiro. Ani akuwadde amagezi y'ekiteeso ani akireese? Oyiye otya ekyo? Mbagala nnyo singa nze. Ekitegeeza abantu bali be bakusingira nze. Nze akwadde obugagga nkuwadde ku nnyumba erimu amataala ky'otaalina. Ssebo nze mubi. Naawe toddamu beesembereza. Kaakati nno oba toyagala kubafunamu buzibu. Oba toyagala mbatuuseeko buzibu, toddamu kwesembereza muntu yenna. Toddamu kwesembereza muntu. Okkiriza? Okitegedde? Oba tonnaba? Baamugaana. Sijja kubeera bulamu kibubeeramu nga tolina muntu. Kati yavuga emmotoka ye Kasire John Bosco. Siyinza beera awo nga sirina muntu. Naye guno omusambwa gusiriwalira kwani? Guno omusambwa ani gwe guginikirako? Ha? Alina gwe yayise basinkane. Eno embeera tajja gisobola. Embeera ayagala agitereeze. Yagaanye okuddamu okubeera yekka. Bye bamugaana byalemerako. Ogenda okwetegereza omuwala gwe yalina mu kyalo. Muwala wa Mooti. Omusajja gwaliko ebizibu by'alina biyitirivu. Omusajja ali mu kuyiiya ngeri gy'ayinza owona ebizibu. Bannange. Mwana gwe weeyisa bubi n'otaŋŋamba ni wafuna ssente. Gwe gwe nakonkonanga ne nkuleetera omugoyo ng'oli bubi. N'ofuna sente nesimanya gwe yasulanga kamusunkusunku, wasulanga mu ttaka nnyini, yamuleeteranga ku mmere era yamwasuubiza mu bwavu mwamwagalira. Katonda waali bakubagiza ali mwagala ne mu ssente. Eyasulanga muvu ng'atunulanga omuvumbike. Mwana gwe n'ofuna sente n'otaŋŋamba, kale oli muzibu. Ntule n'emmotoka yange tugende. Tewanditudde mmotoka eyo, sirina gakaaba nakoowa. Tobanga afuna abakazi abalala nnyini bweyagala otuuzaamu, totuula mu mmotoka. Kati lwaki oŋŋaana otuula mu mmotoka ate nga toyogera lwaki sigituulamu? Tosabo nze nakubbiranga ensujju, omanye emiggo gye bankubanga olw'okubbira. Maama yali akisse. Sebo n'ofuna ssente nodda ku bakazi b'e Kampala, si kyekyo bw'onoolaba kali nga mugaa. Lwaki woba onjagala tonyanjula? Galawo mmotoka giveeko emmotoka, saagala ofune buzibu bwa bwereere. Egyo oli kuminyira gy'osangula kyokka bambi gya ssenyiga tegiggwayo. Nina kwagalira bweru wa mmotoka. Ee ee, omwagalirawa egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Ogenda okwetegereza abadde ali mu kafuba, abadde ali mu kafuba, abadde ali mu kafuba. Tozanyisa eddya ly'omusambwa. Muwala wa Moti Kapuuti, muwala wa Moti agenzire kyali agenzire. Muwala wa Moti agenze. Yeah. Bino byesaagala nze, bino byesaagala maama. Tinkutereke. Kakati n'oluvannyuma waliwo kidongo. Enfirimu egenda maaso. Mutaka ennaku yamuyitirirako n'asalawo agenda agunywemu kaye ne mu bidongo. Bwe balaba agula ennyo, baba n'abawala baba bajja. Kasita balengera agula ennyo, abaana b'obuwala nga bajja baagala bamanye lwaki ono agula. Efirimu egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Bamuganya abakazi, asuubiza ggulu nansi era ogenda okuva eyo. Mwana muwala ali eno yakenyola yenyola ale yafunye olulenzi. Tugenda maaso ne firimu. Oggy Music. Oggy Music. Oggy Music. Ha. Tamanyi mulenzi gwafunye olwamukwatako n'atandika okuwekera agobagoba n'atomera ekisenge, yatomera eki ono yatomera ekisi. Sooka olindeko awo nno baba bakutayiza musamba guyomba naye wakula kigo emputu, wakula otya ow'emputu? Kakati munnange Mama naawe. Ogenda okudda ewaka waliwo booda beereese yennyina. Jjukira maama yatuma muganda wooli. Bagende baleete ku sukaali. Omuli teyadda, boda yakwata omuliro, bulaza n'afiira wano. Kati olwakonkona geeti neyeggula nga sibayingira, nemala neyezaawo, nemala neyezaawo. Efirimu egenda mu maaso. Yasanyukira nnyo maama wo kubanga ze abasanyukira bagoberedde endagiriro bulungi nga bayingira, bazze basanyufu, basanyukiddwa. Ah, kalibu wali banangerengera ena emunyenye zakira munju. Ono amaalo gaalina tegalabikangako. Bwe munyenye zakira munju, kumba alaba mataala. Wuliriza, Muli eno musana. Amazima. Mama, mama, labayo kali kafaanana nga kali ketusanze wali, mama. Kano kafaanana nga kali. Amalo galinga amalo bakava mu kyalo. Genda otabule, sijja kunoonya. Mama, sigenda kubula. Onamuwulirira ku leediyo. Mukama Katonda wa Omwana alina amatu, nja kulekanga enswaza. Maama naye alinga munakibuga ennyo, kumbe naye munakyalo super. Olamu mukwasaganya. Maama, embeera bwetyo, mwana wange gye wandeka enkumbi ennyolero eyo. Kugambye. Tayogerawo kiraga nti ali mu bulamu obulungi wadde. Kale olabye. Nene yanzisa mukwano omwana. Efirimu egenda mu maaso. Wange ntandise okulya amakungula, maama. Amina, amina. Mama, kamwe kafune ekyokunywa. Ng'agenda aleeta ebyokunywa. Mutabani alina ssente naye gye zaava. Kunywa kyayi, kyayi ayo. Njagala olabe. Okunywa kanyaboga. Kale, kale taata. Kanjeye. Kale. Efirimu egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Namuyita. Maama yeetegereza buli kimu kiri taratibu, ne wabaawo ayitawo. Mwana yawasa n'ataŋŋamba, kumbe ono alimu olugoogogo. Maama n'alinda bamulamusa nti ab'ekyalo basubira eradde. Yarabbi! Nno mukadde. Munnange, oli otya mukamwana? Omanyi bagamba okusanga nazaala we osangamu amalaalo. Abakazi bangi tebagala kusanga nazaala baabwe. Kati yalowooza, munnange, ono omukazi y'omu ku bo. Wagamba ki? Muwala tanyiga. Maama, nze mbadde Munnange, nkubuuzaako nazaala we yenza akuzaalira bala omulungi? nterako okumulira. N'essimu eno yampeddeko akaliro nti nkyajingira akaawo mbugumizeeko mwana wange. Mwana wange yawasa kiki kino? Yawasa eggulumu. Ogenda mu kyalo. Efirimu egenda mu maaso. Ne baleeta akatunda. Omusana mpulira eggulu badde nzita. Ne baleeta akatunda. Ii, bannange, abantu b'ekibuga munywa akatunda. Wenda okawulira kaliko oligino n'okusinga, kaliko oligino n'okusinga. Mukamwana ate waali mukamwana ameyenda wapi? Efirimu bagiyita Nsawo ya Namwezi, The Evil Bag. Mukamwana ameyenda wapi? Twadde simulaba alaseewo.